Nana tulino muvubuka gwe twalabakawo muvubuka because age might probably akyali muvubuka ngera gwoli amanyikidwa nga MC Vegas oba bamuyita Yesuna Promoter Vegas. Yes, Promoter Vegas. Yaliwawo mu mbeera eyo ngera mutambula naye all the time. What happened? He's my friend. Eva, ekintu kya friend ekyo soko kitereza. Well, omwami anjagala. Ayagala mbere mukyala we. Vegas. Yes. Naye ngeri gye ndi mulwadde. Kale nange ngezezza afuna ebyo omutima guno. Mpulidanga I want him akoleshi abeere ne better life. Wanze gwe bakid neno mukama takoze kya magero newo. Kizibu nnyo okuddamu okuzaala. Okitegeera. He has to mwana muto. Vegas. Yeah, afuna omukyala omulala. Anasobola omuwa abaana. Akutaddeko mbeera ki eyo kulowooza nti nno ne mugamba nti agira mpa time oba nze nja kubeera mukwano gwe sina buzibu. Yesuna Vegas, I think. Yeah. Okay. Yesuna Steven. Okay. Suna Steven. Vegas. Ye ayagala gwe obeere mukyala we. Yes. Naye nze ndaba tekisoboka. So nze njagala abeere mukwano gwange. Afuna omukyala gwa musajja mulungi by the way. Afaayo byonna abikoze but nange ng'omutima gwange bw'omanyi eby'omutima bizibu. Naawe omwagala? Si, no. Njagala nze abeere mukwano gwange. Akuyambye atya mu mbeera eno? Anyamba. Sinajja nampereki bingi byakola. Nebo nyinza okuba nina kye njagala ne mugamba wakati sikola nti nyinza okuba nina bye neetaaga mu katale. Bingi anyamba. Sinajja n'abeerawo wano. Mwasisinkana mutya ne Vegas era ddi? Twasidda mumanyi for a long time. Twasinkanira mu bidongo omwengeri gya promoter nze. Okay. Mwedatingako before embeera eno because for Vegas okumutegeera nti mweyagala tumutegedde mu mbeera eno. Mwali mweyagaddeko before? Yali yateekako ebintu bye nga mumanyi yazze kala agezaako naye. Nze mpulira si kye njagala, njagala abeere mukwano gwange. Wakati I have to sort my life and my ebintu bya love. Naye byennyini bistress me. Saawa eno saagala stress mu bulamu bwange. Okay. Anyway, fenna bajjukira embeera Eva gye yatwalirirwamu. Eva nzijjukira nga tuli ku kawash nga bakusitula busituzijja ku gundi ne mu Katonda akuyambye okulanga mpaka saawa eno Katonda ebintu byankozedde. Simanyi bwe nyinza bikunyumira. Wakola ku project n'abayimbi abakyala nga mwambadde all white. Nenkola olimba waleta living testimony. And I'm sure I'm going to be a living testimony. Yeah, that's what I was feeling then. That's why I did the song. Yes, and it's gonna be that way. Eva, olinamuko embavu oba okyawulira muli nti amaanyi weegali? Kati amaanyi gakomyeyo okuba kati ndya bulungi. Wait. Yeah, on time ndya bulungi. Isaac sokolireko yangu ajja kugira musawo.